Mwami Ssegirinya. Wangi taata. Nga bwe wagambye nti wawulidde Jennifer Furufiga byakwogeddeko byonna. Kati Furufiga bw'akubikira osookanga kubikkula muntu n'olaba nti mufuno olyokaaba. Naye bw'okaaba nga Furufiga akubikidde ayinza okubikira omulamu ate omuntu oyo era gw'akubikidde osookanga kumunyiinyaako n'olaba. Kati Furufiga ye yafuuse kisekererwa mu ggwanga Uganda. Bwe yagenda ewa Mwami Museveni yamugamba ngenda kusala n'abantu bangi nnyo ne Bassegirinya mwe ngenda obbaleetera. Kati nga ye alowooza ffe tuli ba Kimbuyege. Opposition muganange mukunja mazeeko emyaka 11. Furufiga ku opposition yamazeeko emyezi 2. Ye yalinga ku bargaining power, ffe tuli mu people power. Omanyi ebyobufuzi tulina bya mirundi 2. Tulina abali mu people power n'abali mu bargaining power. Kati abali mu bargaining power y'omu ku abo Furufiga. N'olwekyo ffe tetwewuunya Furufiga kubeera nga yasaze because buli muntu mu byobufuzi alina ekirooto kye. Kati Furufiga yagamba bwe ndigera ne meeting Mwami Museveni mba mmaze kye ekyali ekirooto kye. Ate ffe Ssegirinya tulowooza ku Uganda empya, tulowooza kubanga ddene okwambala engule. Katola yali atandise okugenda nga awaayiriza oli ate nategedde nti Ssegirinya ndi w'amaanyi because bwe abantu bamulemye okusaza batwala Mwami Museveni. Mwami Museveni n'amuwa lisiti ey'abantu b'alina okuvuma. Kwabo be yamuwadde b'alina okuvuma kuliko Ssegirinya, kuliko Bajjo, kuliko Honorable Kyagulanyi. Naye Furufiga ekizibu kye baamukoledde kiri kimu. Baamuwadde akambe asale omuvule. Ssegirinya mu byobufuzi ndi muvule. Kyagulanyi mu byobufuzi muvule. Bajjo mu byobufuzi muvule. N'olwekyo Furufiga tetumutwala ng'ekisekererwa. Anti kakati mwe mumutwala ng'ekisekererwa. Mwami Ssegirinya. Mumutwala ng'ekisekererwa. Naye yakugamba nti abeerayo mu State House akulaba ng'oswamye onona ssente. Kati Furufiga nga bw'omumanyi ekyamukute mu State House kubeera nga alabisa abo abagendayo mu nkukutu lwaki takuba ebifaananyi n'abireeta era abirina essaawa yonna bijja. Nkugambye musibe obukadde 5 Furufiga bw'aleeta yadde okugulu kwange n'aleeta kugulu ne bw'ataleeterako mutwe n'aleeta kugulu kwokka nga ndi mu State House n'aleeta kugulu kwokka muwa $5,000,000. Nkugambye Furufiga nga bw'owulira nti ye ebigendererwa bye ye byatuukirira ate Mwami Museveni naye yammaze amaanyi. Gwe n'ogenda mu nnyanja mu kifo ky'okuvuba ebyennyanja n'ovuba Kikere n'ovuba Akayamba yagenze mu nnyanja mu kifo ky'okuvuba Goonya yavubye Kikere. Toyinza kuŋŋamba nti gwe omusajja yeetulanga ne bamama Mbabazi n'otuula ne Bagiribaati n'otuula ne Baprofesa Yusufu Nsibambi omugenzi Apollo Nsibambi omugenzi. Kati otuula na Furufiga, otuula na Buchamani, otuula na Bebekulu, otuula na Alamu. Kati Mwami Museveni abo balamula n'ab'eggwanga yatutwaziza nnyo naye kye yatuyambyemu yatutte Furufiga nga twamukoowadda. People power awempe division tugenda teekateeka omukolo ogw'okwekulisa Furufiga nga tumwekulisa nga twebaza Mwami Museveni otujjako Furufiga because Furufiga okuwemula kwe yawemulanga n'otuswaza kwe yatuswazanga ekintu kyaffe ekya people power yali atitta. Furufiga emu ku byamunyiza nti bamumubwa coordinator naye Mwami Mukunja bwe bw'obeeranga bweteeka emigere bya Kyagulanyi oyinza okulonda mba coordinator n'olonda Furufiga abantu tebakutwala yaso omuntu omulalu eyavaako. Ate Furufiga mulayirira noonya ekiviiri ekyo kyayambala. Ayambala ekyo ekiviiri omanyi bakiyita sangita. Ekyo ekiviiri kyayambala kalina ekyo ekiviiri kiri mu kala zonna ez'eggwanga Uganda. Mulimu lwedi, mulimu kakobe, mulimu pinki. Ekyo ekiviiri nkinoonya naye we mugwirako ekyo ekiviiri nkinoonya nkitaddeko mu ssente nnyingi nnyo kuba kinjigira bwe banaaba kibuliddwa. Ssegirinya ngenda kyeyigira ekiviiri ekyo nkinoonya kubanga maama Nakazibwe yakimwazika wali waasuula ku muzaale Makindi. Mwami Ssegirinya. Yakimwazika. Mwami Ssegirinya nga tonanyonya kiviiri kya Jennifer Furufiga. Jennifer Furufiga wawulidde ng'ayogera nti munkwate bulungi agenda kusitula ab'amawulire abatwale ku ttaka ly'ewaggulu e Lusanja. Kyenjagala kyennyini akole. Nkugambye Furufiga bw'akubikira Furufiga bw'akubikira osooka nga kebera mufu talina yadde kaddata konna kayina yalimbye Mwami Museveni ngenda kwabya abantu ngenda kuyambako ku bantu abakunyigiriza Mwami Museveni amuwe ssente gwokimanyi n'eri gye yalaze batandise dde omwekokkola balamwagamba nti oyo Furufiga tugenda kukwafagana naye. Bw'obuuza Salimu Uhuru mukabwe ku Furufiga bagamba nti abo baleese enkwezenge era aba-NRM banyiivu nnyo. Nkuwadde ebbanga ttono nnyo nga n'aba-NRM beekokkola Furufiga. Mwami Museveni bwe yagenze mu katale yaguze ennyanja ze bayita faaji. Abatamanyi faaji nga muli mu byalo eyo
ze nnyaanya gy'osanga ng'erudda mpundu ng'erudda nnamu n'oggyako ekivundu n'osalasala n'oteeka mu sepiti n'osiika kati Mwami Museveni yaguze faaji toyinza kubeera ng'ekintu kye basudde gwe ky'olonda ekintu bakisudde buli omu akigaanye gwe n'olonda naye gwe yaguze faaji mu people power baakuwaayo ekifo mu people power seetaaga kifo kubanga ye yagambye nti abo bonna bambega bali kumpi ne Bobi Wine bamubega nze seetaaga okukolera people power tekinneetaagisa kifo nze ndi self coordinator yoyo akoordinatinga eggwanga lyonna kati bwompa ekifo mu people power ekyobwa coordinator bwompa ekyakawempe kitegeeza kawempe wenkoma nze Ssegirinya ndi wa ggwanga lyonna ate Furufiga mulabula ajja ekigambo kye bayita Kyagulanyi mu kamwa ke tumuwadde ennaku 2 bwaddamu okwogera ku kigambo Kyagulanyi bwaddamu okwogera ku kigambo Bobi Wine bwaddamu okwogera ku pulezidenti wa Uganda ow'ekumi addako Furufiga yamwalwesiridde ajja ebigambo byayogera alekerawo okuvuma Kyagulanyi kugambye olaba Ssegirinya ng'ayamacupa naye atendeku olaba omusajja ng'ayamacupa naye atendeku Furufiga bw'otensonyiwa Kyagulanyi eyakwawula esiridde naye ng'ate omuyigo ogw'okunoonya kisangita ekyo ekiviiri ky'oyambala kinoonya omanya kyo ekiviiri alinga Sseggwanga zino ezombyalo Sseggwanga eba n'ekisunsu weetiga kisunsudde alinga Sseggwanga ekyo ekiviiri nkinoonya oba kyekimubuza amagezi katumuggyeko ekiviiri osanga anategeera nga tumaze okukijjako because betwowooza obwongo bwonna n'okubeera nga talina magezi n'okubeera nga byayogera tebijja ekiviiri ekyo kiyinza okuba nga yeetwamu okukonza kisangita